tutudde bulungi omutuze kisanyuka mutwale bote yabadde gwetukeza kera ku makyanga era basibeewo baba bagambye gye musasule miliyoni munaana leero ne basibawo bakigamba kwosa nako nga ssatu emabega kati gyona tugamba ntiwandika ebbaluwa etugamba esaba okuteekawo ekigo olundi tuba ne sente gavumenti tusobola kati kijja kusoboka awo wazirikidde kasita bimugudde matu wazirikidde naye nga bagambye lwaki temugumiikiriza omukyalo nosooka nemumuleka kubanga kino kisoboka ate kyangu umuleke shegwe kati ekino kitegeeza ki nti esho tegenda kukubeerawo oba mwine enteekateeka endala kati simanyi bantu bano bakama baffe kyebaagala baali abavunaanyizibwawo buganda ki ekifo kya buganda ekyakabaka nekivunaanyizibwako bannamulondo kati bo batuukikako olyawo ne tubanyonyola ne batubuulira embeera nga bo tebaagala kuwuliriza bwagala kimu kyebaagala kyekyekikola muwandiike mwotewo sente tebaagala na side of the story ku mawulire tekyetaaga kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yonna gy'osinzira okuba ate nga otugoberera nkubiza osubscribing osharing okommentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti naye mu buli mbeera ekkola nasigatira kusa kuvumulira nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo nze kakalaamu the answer tuliise wakusaidi eno leero ya audio olw'ensonga nti omuntu gwe tugenda okubate atwogerezeganyamuko naye naye tugenda kubate tuwanyawayamuko naye mu nkola ya audio mpolampola nyongera okubate nga kujukiza ku Bibi organic anachete product banayakamako kuzigwa mubiri sukali pressure usazi basange bakwa access building maga road Dr. Senjiba wasinzira okubate nga kujanjaba mpolampola nyongera okubate nga kujukizako ku Shake America Como oba America kwa malomba duwa sangiba nasa na kabulengwa erangwa ono obo ine bizibwe bikutawanye bikususeko so kubate mu kubira ko ne muwaya waya mu kompola mpola ao dasulu kubate nga kulunga mya mubuli nsi muoli asulu kubate nga chikwata mwali magezi abidwesu kubate bita mdedala bulunji nyo Derek Yauha investments ono yatu na mayinja gaso kubate agala bisu bulunji chikomera chi nyumba yo nobero we njawulo mu kitundu awo sinzira osulu kubate ngo mu kubira ko kunameri waswa screen yao sina chin nogena leri ku step by step ekisasi ne musulu kubate amukwatagani ya dala bulunji nyo ne mkuru yo Derek Yauha investments ya bitambye dala bulungi nyo abantu be South Africa ngana kuzomeza biri musavu mwezi ogwo musavu ogwo munana Lydia Jasmine ajao kubajukiza bujukiza ati naku tuzibali ya kuongalo lero lumu tubale kati emyeze mwezi gumu ne naku ndoza biri mukaga okubate atutuuka ku myezi ebiri yes myezi ebiri okubate atutuuka ku ku run bag ku pan mix run kuingira randi bisatu randi bitani randi ya kumitan Lydia Jasmine wajawe SN Powers Cash Madam sako ne DJ Class mibategese so oyitanga yo kompola mpola 17 mwezi guno Khalifa ganaga gira kupate nga jawe ne wile mukabya ku club 7 X Web Seeker tuwacha alikulanga kulala kuna kwa na kupate nga uganti baba banaje munange watu gende ne bipande gututi atuka igwe tutike a club au club 7 X Web Seeker ya chigonza da baba bali baba mu myaka jiringa tena bakutuka kati eno kasayajja ebisigadde bitambulya dala bulungi nnyo oyingira bwingizi nusu kasambu zokazoko kuyingira kakati bwe tugenda okwatako naku olwaleero simanyi kyakola naye nga nina okubate atukwatawo mu butuufu ndowooza ngenda sooka okubategeezako nti Even Lagu aba Even Love omukyalo ono abadde alina show gyateekateeka okubate ng'ebeera olunaku olw'enkya bagiyita Dinner with Evelyn Lagu ibadde ka bantu bangi nga bakonfaminga I'll be there mu ngeri y'okusupportinga Even Lagu akyali mulwadde era agezaako okwatenga yititinkanyamuuko mpolampola bwakomawo bwebintu ebitabuka olunaku olwaleero abadde olingeri sho gyegeno beera olunaku olw'enkya abayimbi bonabona abalina concert oba ekivulu kira kyonna akola press conference eteekateeka buli kimu ekigeno beera sawundi security mu ngeri yonna kati lwe lunaku olwaleero olunaku olukuŋŋaana lw'abannamawulire olubaddewo
nga lugenda lubadde nakubera ku muganzi lwazza twakedde bulungi era n'abasigadde ne bakera bulungi okusobola okukwate nga bagendayo okubeerawo nga abajulizi nga kyona kyapeninga okukwate nga bawogeramu naye nebitatambula bulungi era we bakedde ku muganzi lwazza Bosa Serunkuma Zubaire family yasoose waggulu agenze tuukayo nga ekufulu bagitaddeko nga wansi Vin Laguna yajja mpola bw'atambula alinye waggulu tebamunyeze nti waliwo ekigenzo obubi eno najja mpola mukazi watu agenze tuuka naye nga naye ekifo walina okukolera ekivulu enkeera oba enkya nga basibyewo okufulu utazze engulu wazirikidde kekataamini wamawulire gano n'amaloboozi gano g'owulirako yamba mugamba abamawulire twagala ebyowononese naye ku mulundi guno muwe ku krediti abaana b'amawulire kubanga ebabaddeyo nga bayolayola omukyalo ono mutuusa paka ku Malukomu emakindye be bamutadde ku booda paka ku Malukomu ababo abamawulire mwagala ebyowononese temwagala kuyamba mumuyamba wansi yammwe bikibiki akatambi kolabaako nyongera okutegeezaako nti abamawulire be bakutte Evelyn okumusitula omutwala mu ddwaliro owabooda twagala omwebaza naye deni nowa n'abamawulire okusingira ddala kubanga bakoze omulimu gw'amaanyi abantu batuyisaamu nnyo batugamba nti twagalirako ddala abantu kubeera nga bali bulungi buli kaseera twagala byonoonese but this time round at least eyoyo bagiyita krediti nyenda sooka njyewe tujyewe ffe bennyininnyini n'abaala banaabeera banagituwa mu anga wez'enjawulo so kekana akatambi Ebibuzo bibeera bingi wakati awo we mugenze ne musangawo kufulu lwaki bagitaddeko kufulu lwaki bataddewo wakati ng'ekivulu kino kigenda beerawo abaffe basasula tebasasula ani abadde promoter w'ekifo kino kiki ekibaddewo Evelyn yabakoze ekyo tuuka okuggalawo ekifo kino bakitegeddeko nti kigenda kubeerawo byonna byonna ebibuuzo bibadde bingi oboolyawo nga twetaaga okumanya ki ekituufu ekyabaddewo ki ekyaliwo ki ekibaddewo before bino byonna n'okubeerawo ye Evelyn ali mu mbeera ki kwe kunoonyaako ku mukulu amanyiddwa nga Bosa Serunkuma was by family kusobola okubate nga tuwayizaamuuko mu nsonga zino zonna we zibadde naki ekituuse ku Evelyn naki ekyabaddewo n'engeri ki we bayinza okubate abakisolovinga bakiyita bagamba tebamanyi kiddako mu kaseera kano so yono omukulu amanyiddwa nga Bosa Serunkuma was by family ng'ate bizibu ebizibu munange kuba mbadde nteekateeka kutuuka awo ate ne bagamba omuntu azirise naye njagala sooka okukubirako ko nti ki ekyabaddewo before okutuuka awo bano bagamba nti basibyewo kwekijegere mwali temwasasula kakati ekifo kiri kyaffe nga Zubaire family kyo tukivunaanyizibwako Evelyn wa Zubaire family tubaddewo okuva 2016 yes bagee makaaga ffe mutukolere byaffe byonna mu mwezi gw'okuna yes gw'okusatu nga gugwako nanyi kizimbe baatugamba tubanja sente tuzeetaaga okuzisasula zonna nga musasula advance wa myezi emeka bali tubanja millioni 10 era twagaba millioni 10.3 bwe tumala okikola mutumaluzibawa waita enaku bbiri ne batugamba nti twabala bubi twabanja emirundi zendera 8 tuzeetaaga mangu ddala miliyoni 18 olwawamu awamu
katuwaga vana isine tutusiwa za sora maangu katuzirina mwati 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 ati mwateka operation nene na wazi itaga maangu mwati kile barua isawa hivu mwateka usho Kati echo mwachi wagamba paka di era kino nikigenze okwape ninganga Embera kyebadde wawo before ebyabadde ugulo tukatuandike sente bazetaaga byabadde ugulo tukeza kira ku machanga era basibyo baba gambye jo musasule miliyoni 8 lero ne basibawo aba ebashugamba posa nako ngasa tu mabega Alijina tugama tuandike barua tugama esaba hivyo nukuteka uwe chivurundi tuwane sent government tusovola kati chivyo kusimoka kati yao ni msio kamwe wamu wazi mlawoba na abadiramu kati wali kutugia tuwante ku TV zile gyoza tukatamala umanyo kutambu za story yes kutanzo kudanga wantuwa sibiyo Bangambe ugobadde waguru wansinga waliyo Evelyn gatana batagera Embera cheri waguru eri ati Evelyn ekosa tambula mpola mmanyi ati zembate tambula nyo nga bagutana basikaponte basiyo kati nezo badde chaliyo pana nyempise abamauri ne kwabuli ya chechiruo kutose wale show ngoli de ne bali watuleze kati ate basanzi mauri mabiri na kubala uchisembe kitegeza nti mubufu wa wazirikide aha kasitali mukute matu wazirikide na yenga amba bagambi rwashite mugome kirizo mchalo lusoka na mureka kubanga chino kisoboka ati cyangu umureke shegwe ya tubiyengire mu ngatabiri yende mukaza rurudye nga mulwadde ye cyo yeso se anonya kasende kubanga ibyo ntacyakora akasati ko akamuyamba ku dialysis kayetaga abantu bano aba promoters tebakyamu omukisa kukola kikuku kumutimba wabula lwamutimba kyangu nnyo okutuuza tajja kujja baba kyerabo I know eri baba tegama ti mwene funa mutimba natajja nga amaanyi gamubuze kati mulaba nga kyansi kyangu kumuwa kasente mweyembe nga badde yeekulula mpolampola nagenda kusholeza abantu kati ng'omukisa gwafuna gwaba abakola ki Abe mikolokolo naba mtegira. Aha, sina mikolo, mikolo yatakola. Agenda ku shows, watu wa ku show. Na abantu bamufuwa bufuyi. Oh bambi. Kaliye mu kisera do muweza oju kira ino mwana yita wo kwera bidida ino sulidwa alino. Kaliye kisera utegeke kino kitegese. Abe ko ne kakwata kwata na hanga tuchimenje foto chiina chafa. Chasima ili family. Tufuna watu yamba yamba kwa mambo ya vitano but events na tuwa sawo ndi stage ba ndipo de vitu hivi. Ere badde ge na tonya ole ero. Stage dawo ere baba jiji. Ere ya tu ya ade ya tu senda. Ya stage wadi ogire bajire tu mwesi akatoka kati ere. Na. Kati ekino kitegeza kinte shotege na kubeerawo obamu inete kateke ndala. Kasimanyi watu ba bano bakama bafe kibagala abawo. Bali abavunanyizibwawo. Buganda ki? Kifo kya Buganda. Ekya Kabaka ne abavunanyizibwa ku banda mulondo. Kati bo batufika ko oli awo ne tubanyenyura ne batubulira Embera nga bwe. Ko tebagala kuwuliriza. Bo bagala kimu kibaga kyekyo kikola mu wandiike mu otyo sent. Tebagala na side of the story ku mawulire. Kibakyetaaga. Simanyi wao wali mu kama wao mafumbu sura kongira na iko anga bana iko anga bo ekibagira kibagena na ngira kibasala soka tv ina chali ku Malcolm right now era ndi pompe na ira kwa amani matano ya ndi ndi wala pompe bora gacha kwesi ye ne gacha mwesi te mike dako kubashya bade tambu de bantu red olubi ali tambu de bantu za mosto se chi ku bantu wale kire chi chi abito ku chi abiroza Obo liyao na kudida kwa jevudi yango mkaka nyewe na mbanyo chindawo Kale wani katuwa sabiri Bia vyo nno Tetuna batu gira chie chidako
na ye chukulu mubyo na Evelyn achari wansi atana wakubate nga denguru shene badde tamu demo bantu kubanga nze badde ni abantu banji binti mbadde nda bawa spicy bani abasinga nga bageza kukwati nga bagamba they will be there abuli omunga gamba will be there na ye okusinzira kuseru nkuma sawa zino omuntu nga banga mbisawu ndiye tu seno bati events ajire seno promoter wa palaso badde bajitadde yali abadde bisho ya byuma bya bwerere nebi nabayimbi badde bakonfirmiza bagenda okubeerawo eno yesho ya even lagwe badde gendo soka mu bulamu concert yeso se mu bulamu nga bilie byaliwo mu covid bamu olukusa gundi yakola la bonita yakola freedom city ne gundi freedom city yakola la bonita yakola la bonita freedom city ne the big zone ni bagala we chifu baba wasende baba compensating ne show yali mu covid yeyo ne bakole echi chivulu kati abadde zemu kola ku concert ya kasera kano tebina bakubera birungi ya daka muna katono era webungere de mu kasera kano ba wogeza ko kubatengo funa sheno tetuna bategero baba afunye ne mganango kugamba nti tusaziza amulere encha nonye chifu nacho si changu ekifonti kinonye wetugendo bera nti atenkeera nga ate nabo babeera balina kye balina otteekawo biyinza okubanga bijulidde bujulizi nkeera abannaayi abannamulondo abasajja babeegayiridde wabeerawo bannamulondo yenna agwa ku mbeera eno abasajja babeegayiridde tebamanyi kiddako waakiri mukkiriza shebeereewooko olwaleero ebisigadde mu bisootingi Bosa Serunkuma agamba nti tebanna bakwata kuseteza Evelyn lagwa olw'ensonga nti ono omukyala ayimbi azanyira mu Zubairi famire eranga ebitambi bwungi bubeeramu bubadde balowooza nti oba oliawo Evelyn lagu yakutta omutete gw'ensimi nagusimbula aba Zubairi famire nebasasula nebazidiza nebatazisasula abantu abannamulondo so Bosa alajana nti mba musobola wabeerawo nga waliwo asingako ku baana abali wali eri ku muganzi lwazza mubayambe waakiri bakolerewo sho ya Evelyn asobole okubate nga ddengulu afuna n'akaseta akamujanja bampolampola so far byebyo ebiriwo saala yokka eri Evelyn lagu mbadde ngezaako okugeranera nga mamuliranyi bano naye amaanyi matono ekyono kiringa ekiraga nti agenda akomaakomawo okuuba kubenge gye bamutute nga bamuyola bamuyodde buyozi ayinza okuba kati agenda akomaakomawo mpolampola so nno byebyo muganda yafe atugoberera ku Uganda byogere mwebale tugoberera ku lactronesi yange Uganda takumira mpera abankumire.